oba Kyagulanyi atulimba, oba Kyagulanyi azanya filimu, oba Kyagulanyi agenda tunda Uganda, oba Kyagulanyi akolagana ne Museveni, oba Kyagulanyi agenda tutisa, oba Kyagulanyi agenda ensi kitunza abazungu, yewafwe. Yewafwe era njagala mbajjukize nti ffe tumwagala nga ye pulezido, nga ye pulezidenti. Kati mwe bye mutugamba, si bya twabiwulira dda. Musegedde? Ffe munnange, kwe tufiira oba azannya ki, oba agenda tutta gye bujja, agenda tutega bbomu etutulise, oba agenda tunda Uganda. Gwe, tulina ky'otugamba, ffe twasalawo kwagala Kyagulanyi. Vera tugenda mwagala paka. Oba yadduse ku BBC mu bichi yadduse ko kati kya musango. Oba BBC egenda omulonda. Mirundi emekanga BBC muyisamu mbukulembeze. Eh? Kubera ne bantu bobududu era tebabifaako tebabyogerako. So mutuleke tubere na muntu waffe oba tutundo oba tutatufwe ewaffe. Zineunga mambo mbumbu sijja kyogera ekyo.